Munange je bali balungi ku social media yoneyo abali ku mirimu mimwe muri bulungi naye banange proud musogoli awo ndi wano ugamba uti chukwavayo muluju deno kilizanti oli musoga munange abamba kweka tribe zabwe tebali proud of ze ndi proud ate munange ni bona chikuga chija vambo no siri irandi ate gweto manyi omanyi birungi byofunanga oli proud of your tribe. Tamanyi bingi kati nzafunye bingi okubeera proud. Kati zisobera nga oba tuli eyo mu banyankolinga tuli eyo n'olumanya nti asidiki focus uyo ate musoga omusoga ali awo yenna asobola kunga mekyemisana kyo kyonna kiri biru yange mba savings birungi byofunye mu kuvaayo kati sobola okubeera ekyo kyokka just ibaddenga example just kyoyina mumanya bingi so tukawandi bagamba to just aswa transport gwe taxi tugenda kutwalira bwerere ngojeke birungi ebyo byofunye lwaki toyimba olulimi lwammwe olusoga nga bwogamba nti oli tomanyi nnyimba ezo gwe tonaziwulira koneje ziri era nduyimba okulira nnyunzo ez'oluganda aha kati jasi lwakuba ziri tozimanyi naye nga gye ziri era nnyimba kati asidiki tetujja kubuusa maaso twalabye otaddeyo ndi musoga concert ya idea yabadde yaani gwe wagitandise promoter yakunoonyeza ke lunaku lumu nga nange kiri mu lynch feelinga nira kubanga nange munange sometimes ntiamu nengamba nali nengamba nizo kuba sinatuka ashitegera kati mbadi ya promoter wa manyi na nunya nengamba shida bika chemba ndoza mutima achitufa of course I have to say yes. Okay. Yeah promoter wa manyi Abitex nako yeah wamanyi ako kulunako lonti waliwo omukulu omu omuyimbi eyali yaluteka yo na lu booking au nako sinzo ya lulonda munange niwe ba lulonda ntandi nange ni ngamba chiri fine segera then after 2 days 2-3 ni manya ti waliyo shwezi mwezi ni munange ni manya ndi banaganda tuli banji ni ngamba yatusobola kukola fena chogamba before that walito wauli ganti aluna yali ateka yo concert nane ndakwa kwa tomanye cha zedi ashitegedde tomanye cha zedi ya ditubulire munanga abantu buli omayogera kiche chovola tugambe katukwenonyeze from the horse's mouth unyonyole bafani bo maye buli omunanga ayogera kiche chebayino manya ibintu ebisinga era nawe mbadde kusaba kuita ku mulundi ogotogano okujja tujja genda mu press conference era ngenda bite very soon na bite muje mu manya buli kimu rush talo ndolo nakulu akizo nazigenda bira era lwakizo nasho zigenda kola ngenda kitegera kola ku press conference yangi zambate mtaddewo njawukanya ngamu abayimbi kale fine ba promoter botu chimainte bakwatagana ba promoter nemwe ngabayimbi walito ina na seya nonti a kulide waliyo ngondi bintu ebisinga bya kutegera gana tatu sobala kuntegera nga tamaze kuuliza ko side yange that's why ngama press conference I'll open up myself buli chimu muntu ashitegere ne manage tugenda tula ne management yange ne promoter to discuss nga tulabe ashitegera ngato jabba tujabbi bagamba press conference katino no mwami wizo na yabati yabudeo na yi ne yene yegatta ko katika nkubulira zona zisobola okukola zicha kadete yategedde mufetu ina na ne babadde bachimanyi buli omama nyi just amuntu otu eno gamba kali mwe na kurenja gala gweno laba wabira factors eno gamba eno kuna kuweru ti waliwe chindu wechi tija sobo sa show ya ngokola gweno londa sometimes wanyizo kutafa nyonyo kubantu bali abalala zo cheta kisoba fako nti munange yatadde kuno lunako na ife tuina byetu atunulite ne tulabanga ife natu sobola okola olulunako mebyemba gambye ndi byenda tugeda bibigamba mu press conference kicho inzo gamba rune sawe mwagala nyera mwagaliza buwanguzi wabahi mwagala nyo chogera nga nchija ku mutima na yachi manyi wewe je ndia ewe je oria sometimes back ekintu nga kino kyali wonze nga nzo shiba anis sindi yagenda nateka ekivulu Kenzo namuteka ko na kuredumu ne numba Kenzo ne numba ne Sindi Sindi nasaba Kenzo withdrawing Kenzo na withdrawing kakati gwe tosobola tochikulo tochija ko mirozo nti nawo sobola bo withdrawing anogamba bakulu ba ani asabye ba kutumye masabye ne gwe baba era yakutumye jangu tujja tula tulabe mbe baba era munagamba bambe ate gwe tosobola kuntuma sanagambye tugera ko la fenna batugamba bumama obusule eddalu eyo mubala bagwe eddalu bagwe just bagwanga bolu abintu byenkola ne sinze kujja ne ngamba munange kati nyala kusula eddalu ne da just ebintu byenkola mutatu kanabo nange nalabanga mu lutufu ayina okugwa eddalu ne ekirungi ku ddalu lyabwe
nali gwa sawe na mwana atereredawo kyali nnumye nnyo singa ligendera ani akusomba oyo gogamba it is okay munange ebintu ebyo bireke bireke kali ka bebi akakusumbwa kogamba it is okay kali je kali ngambi yali jali ensonga lwaki nabiyimba byonna naye kati kyemba mmanya chapter ndala muko nedda sinza akabya nese muino mmanya nkyabaleetera music kuva ezo nyimba oyina ensonyi naye asidiki wanji oyina ensonyi sebo siina kiwana kyokufudde owa ensonyi kamera ya tumaliriza abantu basubire kikulwa omukaaga kusawo kyahamufunye omukisa abutayirulaba bakuba endongo paka kuwulira bulungi manyi babadde bawuliranga bubi ne this time round paka kuwulira bulungi okitegere kyemuyina mumanya mujja abayimbi tuli bangi emizanyo mingi egenda obeerawo ebyakabi bingi nyo everything buli entertainment every kind of entertainment egenda obeerawo ku lunaku kale kiri friend tujja genda kumubongeko